Muganda wange ne mwannyinaze alaba ebigambo bino mu kiseera kino. Weebale nnyo okulaba ebigambo bino buli lunaku n'okubigabanako n'omuntu omulala kikulu nnyo kubanga tomanya osobola okuwa emmeeme ye ekiwummulo amu n'okutaasibwa. Neebaza Katonda akulisewo ng'oli mulamu era mwebaza kubanga ayogera naffe obutayosa okuyita mu kigambo kye. Lwaleero njagala twogere ku kigambo okulemerako kubanga kigambo kikulu nnyo. Era vvacho nkulu nnyo mu bulamu bw'omuntu anaagenda mu maaso. Naye ebigambo byange by'olwaleero bijja ku mukazi Omukanani eyajja eri Yesu Kristo n'aleekaanira waggulu n'amugamba nti Mukama wange omwana wange alwadde nnyo dayimooni. Abavubuka ne bajja eri Yesu manya abayigirizwa ne bamwegayirira okugoba omukyala kubanga yali abaleekaanira. Era bwe bamwegayirira okumugoba Yesu Kristo n'amugamba nti nze sajja kunoonya bantu balala wabula endiga ezaabula eza Isirayiri. Olwekyo gwe Omukanani siina kye nkunoonyaako. Naye omukyalo newankubadde nga Yesu yamuddamu ebigambo ebyali bimalamu amaanyi, ebyali biyinza omuteeka ku ssa nti alabika booleddwa, ebyali biyinza omuteeka mu mbeera nti alabika ye tagenda ganyulwa mu kubeerawo kwa Kristo. Naye neewuunya okuba nti yamanya omugaso oguli mu Yesu, neewuunya okuba nti yamanya mu ye mukka nti mwe mwali essuubi. Kyava yamugamba ebigambo bino eby'obuvumu mu Matayo 15 osoma olunyiriri olw'abiri mu musanvu. Naye n'agamba nti weewaawo Mukama wange kubanga n'obubwa buli obukunkumuka obugwa okuva ku mmeeza ez'abakama baabwo. Omukyala ono ekyali kimwetolodde teyakifaako, ebyali bumwetolodde omuziyiza teyali nsonga, ebigambo ebyali bimugambibwa tebyali na makulu gy'ali. Ekyali kivuga obulamu bwe kyekyo kye yali anoonya, kyo kye yali atunuulidde, kyo kye yali alubiira okutuukako. Abayigiriza bagezaako mmusirisa ne birema. Ne Mukama waffe n'amubuulira ebigambo bye tulowooza nti byandibadde bimumalamu amaanyi naye nabyo ne biremwa. Tewaaliwo nsonga yonna yali eyinza kumuziyiza kufuna mukisa gwa kusumulwa kwa mwana we. Era enkomerero ya byonna bwe yamala okulemerako, Mukama waffe Yesu Kristo n'amugamba nti olina okukkiriza kunene, genda omwana wo awonyezeddwa. Muganda wange ne mwannyinaze alaba ebigambo bino, ekigambo okulemerako kikulu. Ekigambo kye bayita okumanya ky'oyagala. Olina ku mulimu gy'okolera. Mikwano yo gikumalamu amaanyi. Bosi wo akumalamu amaanyi. Naye olina ky'oluubirira ku mulimu ogwo. Nsaba osigale ng'okola era ng'ogenda mu maaso kubanga olina ky'oluubirira. Oyinza kuba muvubuka, olina relationship gy'ozimba. Naye nga waliwo ebikumalamu amaanyi. Waliwo ebikuziyiza. Waliwo ebigezaako kugaana. Bw'obanga olina ky'otunuulidde nsaba olemereko. Njogera nammwe abakola emirimu. Abamu muli bakozi waka. Naye nga munyigirizibwa bakama bammwe. Naye muyina kye muluubirira. Muyina kye mwagenda okukolerera. Mubeere ng'omukyala ono. Newankubadde ng'ebigambo bimalamu amaanyi. Newankubadde ng'embeera emalamu amaanyi. Mugende mu maaso. Naliwo mmwe abasoma. Olina ky'oluubirira mu kusoma kwo. Olina ky'oluubirira mu kusoma kwo. Abasomesa bayinza okuba abazibu. Balekukyala bayinza okuba abazibu. Embeera eyinza okuba nga tekuganya, naye olina ky'oluubirira. Gemerako ku ky'oluubirira. Ky'oyagala sigala nga kyekiruubirirwakyo. Tokkiriza mbeera yonna kukulemesa kukituukako. Tokkiriza maloboozi gonna kuziyiza genda mu maaso. Kola ky'oteekwa okukola mu butuufu bwakyo otuuke ku kiruubirirwa Mukama akuwa omukisa.